Kwa katuengereyo na maulide gafagoro na kolwalero na omusomi wa fe oru na kolwalero ali ku Bukedde TV 1 yani ga domo ya njuri amanyage anamanya matofu amanya matofu bambita mujuni alan ninga basinga kumanya lya Amooti Omubalanguzi bata nitono kuongera ko kahona lebo to be leba nechi diwa basinga bagala nasa na muyingire mfafaga ye naye kati nawe era kati kintu kya kuyingire nayo katagala kwesimbawo iyo parliament egina kuchukira dala kati bawandu egina kujula mba artists bamaliya abazongo to bani mungu ayagala kujja okay mpira ni madtaiga ayagala kujja I'm not a blambo gambage. Second way katemba nga akula then na ingile nsi yokola ati katemba ne mbufuru omu wako mamu kila sichi bitabona nabikuba na mpibia dani ingile drama nabikuba paka senior phone again nesuma kosi ya mechanical engineering katiche chakala mkatemba atengu already umazo kusuma vili of course hilo bisoma nchukumanga ya chansu misa mechanical engineering nchina chima yanti nabama mazo mnaba nkoze njya kuba rusi njya kuba ne muruka ya inga seta bebe mfude konso giye kanikira ateteri ba makanika bino ateteri mfude so giye kanikira oba kiba masanyalaze bityo nengo bikola byo eh mbikola chogamba bana jineta yange fude nsubira kuita moto najja naji kanika uterevu ngwa moto gwe uterevu bwe kati bati saba singa wine emirimu mingi bakola kati waliwo muyimbi banga bakati veterani akuba ante mikono nana ya moto yayimba luyimba rai imba nesha sagala olumbire wano Siku juwa dadala nchi talenti na umulimu. Ntulia okay. Veterinary doctor ni ate muyimbi. Okay. Ya imba ni shibo mwano yuba mwitani ilinya. Sima nyirinya ni ndira bide. Yani. Waikibenda kugamba wa. Si waikibenda. Ano ka imba yaga. Wa imba ba ya imene hivi gori ya sima nyi. Hey. Something. Okay. Na yu nusa yu nugamba. Kakati umu. Tupikika sente ya nroza. So mungu mtuwa ina katibu ina buli artist ya msele msinga. Baba ina yu kumina Flavia na muli indu. Okay. Oyo mwese ni kumikolo. TV presenter atazi na nama ganda. Okay. Mwishiri. Okay. Oyo ina mchale wakakati. Nabana. Ni kakati wala habi okola. Bae na chiche bafuna muko ungeri boda ye wakako. Walo kumidigoti do kola au. Atenze sina na bienzanya. Ateka tavana ngolemi kubana ibazanya. Zeliru wero. Na bano ba training ze chitegeza. Atoku ba training oza bazi. Kiri musaya. Okay. Zeliru wero kendi kulaga ko bintu bazanya nao daktia. Kacho gambo lota nyaka katembo na bazade tena. Natia nganyaga na kwatu wala ku DNA nga chinsuseko. Bolota nyaka katembo no abazadde bano kusaidia ya mami ne daddy. Tibakugana no gamba ntumwana nayo nonese. Manyi waliwa abana ebakola. Na gamba ntumwana nayo nonese. Gwembere yali etya. Ngotandika okukola katemba. Of course, I mean, we try to make a call at him. Saidi Abazad, the child cheater, Tabaku Gana, Babazad, the reader, him, the doing, but was the devil by Chimani Kubanga, Mzade Babanga, or Nation Choker and Kubamutonga Dachi Lama. So I tell him, Boku, Yunya. Okay. Chinga won't be and Gumkana, Kato Yimba, or Chigi, Unzo Kusanga, Gumbuto, or your Samama Uli, Timamo, whatever I turn around with Samama Uli, Tiyu Yaga, and Chimana and Shakras. Okay, I think I took Yimba, Cooking Gidamu, what 12 years, or Katem Batikatuism Kuimba. Eh, I can't talk about comedy into you, or Muga Semich into Chirachi, about Profanops into a change our room. Kuanga comedy, you try to turn from Uganda. Baba Gama to Emma Wemus, the name I told you to Gachi Mazima. Ngabola Yimba, Wingami didn't can't see the names you can Mazima. So the government can't see the chocolate. Okay. Kwamba Nimba, you get it, you brought the Jebli. Continue to event again a comedy, I'll cause the chocolate and take a music. Okay. But name music in the rubber, I'm a comedy. Katonava music, I told the parliament to Joya Garanga Wogambi. Eh, you don't know Jacoba Papa, she might smile and come at another. Kala moto tugenda kusoma maulire ogenda kulamwa yo kamera abantu beyanjulire nino tandika abana beyanjulire sinza kujja kubangira bwanjuliza maulire polisi yekatwe enunudde abana kusomero liye kanani de and primary school elisangibwa machindi nga kizulidwa nti bani abana badi batugunyizibwa era batwaliddwa ku polisi yekatwe
Polisi ya Katwenge kulembeddwa mu akola ku nsonga z'amaka n'abaana anita mbiru n'akola ku byokwerinda Timothy Byaluhanga basinzeeko Kanandean Primary School esangibwa Salama na Kinyuguzi mu ggombolola y'e Makindye oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti abaana abasomerayo bali mu mbeera mbi era nga batulugunyizibwa ekibawalizza okugendayo okufuna ekituufu. Bano basanzeewo abasomesa bataano bokka so nga buli kibiina tekiweza abaana bawera kkumi. Bagenze maaso n'okulambula abaana gye basula wabula nga we basula w'ennyamiza nga ne kaabuyonjo njama ekiteetaagisa bo abaana bategeeza nga we batulugunyizibwa omuli obutaweebwa byakulya bimala nga n'amasannyalaze n'amazzi ge bakozesa tebalina. Abaana be baddemu okwemulugumya kubanga batugambye tebalya mmere tebabafaako tebanaaba tebana gye basula. Wano Mbide yakola ku nsonga z'amaka n'abaana wasabidde abakola ku kulondoola omutindo gw'ebyenjigiriza okuvaayo babeeko kye bakola. Tugamba mulimu amasannyalaze amazzi mu ggali ebyo byonna byonna tewali kiriwo. Just tukubiriza maybe Minister of Education eyingire mu kintu kino. Ya abaana baffe babiri nga basomera awantu awalungi. Iye akulira okulwanirira eddembe ly'abaana mu Makindye Godfrey Mayinja avumiridde ekikola ky'abakulu mu ssomero lino. Kubanga abaana bali mu masomero, abaana bali mu masabo, abaana bali mu bitundu eby'enjawulo ng'abamu tebasoma, abamu abasomera embeera mbi. Katukubiriza buli muzadde okuwaayo obudde okugenda omwana wo asomera. Oluvannyuma batutte abaana ku poliisi y'e Katwe nga we balindirira abazadde baabwe okubanona. Kraishi Nsamba yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV 1. Ndozolabye ekintu ky'okutulugunya abaana n'abazadde abatwala abaana ku masomero nga temumanyi kigenda maaso kulambula somero kigenda maaso ebimu bye ebyo ebibeerayo ate nga kyenkakasa nti tebisanyusa bazadde era ndoza ne poliisi ejja kwongeramu amaanyi okulaba ng'enoonyereza ku ki n'amasomero amalala oyinza okwesanga oli agakola ekintu bwe kityo. Mu mboozi yaffe ey'ebyobusuubuzi leero katulabe ebintu ebikozesebwa mu kumaliriza ennyumba n'okuginyiriza ebyengerabika bulungi era abakola ebintu bino twabasanze Kajansi ku lw'entebe. Ku bintu ebirala ebisinga okutundibwa mu kitundu ky'Erweza ze half bricks ne pompeys zikolebwa mu bbumba nga zino zikozesebwa mu kumaliriza n'okunyiriza amayumba ne compounds nga James Sisendibwa annyonnyola. Zikola nga decorative bricks bisinga kola decoration kugeza nga ku shedi osobola okukozesa double compounds nga vents era ne single compounds nazo bwe zityo osobola okukozesa nga vents zikola nga ventilators. Sendinga bino bye bimu ku bizimbisibwa byatonda agamba nti abisuubula mu kampuni ez'enjawulo okuva e Lugogo ne Kajansi wakati w'essinyisa ebisatu n'ebisatu abiri buli emu olwo ye n'azitunda wakati w'essinyisa ebisatu ataano n'ebina. Ogamba nti ye n'amanya nti wasuubudde bwoti otunda bwoti n'agamba nti kale ka nkuwa ebina n'agamba nti anze ejja kunja kuwa bisatu nkaaga kugamba kisinzira oli wajjidde n'olaba n'okugoba ssente. Ayongerako nti okuba n'okukkiriza ky'ekimu ku bintu ebyamuleetera okwenyigira mu bizinensi eno era nga ky'ekimusobozesezza okulungulamu emyaka egiwera nga tawankawanka. Ku nsonga y'akataliiko ebintu bino ategeeza nti kaddiridde nnyo mu biseera bino olw'ebbula ly'ensimbi erisusse mbantu. Kale nalibadde ngamba nti nooba lwakuba nti outlet zize nnyo ku makubo naye yalibadde ensonga enkulu embeera ekyuse nnyo mu ggwanga sente. Omutindo ky'ekimu ku ebyo byagamba ebisinze okulongooka mu bizinensi ez'ekikanga kino wabula nga gye kkomye okulongooka n'ebbula ly'abaguzi olw'ensonga nti ebbeeyi yaabyo yalinnyisibwamu. Wabula asabye omuntu yenna ayagala okutandikawo bizinensi ez'ekikanga kino okuba omugumiikiriza n'okubeera ow'amazima nga bye bimu okubitadde ye ku maapu. Manye ennaku zino emirimu nagyo mizibu nnyo emirimu gw'olowooza okola ogenda okwesanga nga ate teguli mu ssente ate nga n'okukyusa bizinensi nakyo kizannya emabega. Kakati n'ogamba nti ebiseera ebisinga kangira nnywerera wenkoze eki wenyweredde kinoga kangira mbeera mulimu. Prim Huntington Katende yakusakidde eggulire lino okulaba Bukedde TV 1. Mu mboozi yaffe ey'obujjanjabi obusookerwako ku ngeri gy'osobola okujjanjaba ebinnyo mu baana abato gye tugenda okuzzaako era ndoza injinia Kajibalagi.
Endwadde ezimu ziwulirwa mu baana abato naye ng'ekizireeta kizibu kya kumanya ate nga kiba kizibu okuzeewala so nga kyangu nnyo okuzijjanjaba singa obeera weebuuzizza ku bantu abakulu oba abazadde. Ku zino kwe kulina obulwadde bw'ebinnyo era nga Nnaalongo Nnabukalwa annyonnyola ku bulwadde buno na biki ebibuleeta. Olaba omwana ng'addukana ng'ataddukana ebiddugavu oba yeera omukwafu omanya nti omwana ono alina ebinnyo. Ono era akulaga obumu ku bubonero bw'olabirako nti omwana we alina ebinnyo. Wansi w'ekibuno awatamera linnyo ne waggulu w'ekibuno era biba byeru nga bitukula bitukula. Nnaalongo agamba nti omuzadde okwewala obulwadde buno osobola okubugema ng'okozesa akadagala akayitibwa kabamba maliba n'omunnyo gw'ekisula. Kagema nga tebinnakwatibwa n'oyenga n'oyisa mwana ng'otaddemu akannyo k'ekisula. Nnaalongo era agamba nti obulwadde buno bwa bulabe nnyo eri abaana singa buba tebujjanjabiddwa. Era ebiseera ebisinga obungi hakuna omusujja ogwa buli kiseera. Eno emboozi ya bujjanjabi obusookerwako era nga Bukedde TV ekukubiriza okugenda mu ddwaliro okulaba omusawo omukugu. Mariam Ssemakula yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV. Be baba tebabikuuse bitwala omwaka oba emyezi omwenda wabula ttabbu kubikwatako ng'ate tobitegeera bulungi. Weewa Amooti, kibadde kitango osoma amawulire awo? Kibadde kisufu nnyo, ndaba bampadde n'amatono. Obadde okyagala okweyongerayo? Naye nti kimanyika kyaliyo mu bbanga tono nnyo gye weewunya nga nkomyewo era ne nga tujja kukomyawo munaawe kibadde gusooka. Okay, nga tusibula olw'akadde akaweddeyo 2017 abantu basuubire mu kimuggo. Of course ya 2017 n'ekibiina kyange ekya New Amarula Production. Era nkakasa 2017 ebipya bingi kuba kati esawa zino mu comedy gye buli tetunaakumuta ng'ojja kusaidi bina gutwaza nyangedda waliyo comedy gye tunaakumuta gyali nina nakayimba kena oyimba luki ayina waliwo oluyimba lunawulidde oba luki ayina oba luki lw'oyimba? Anti waliwo abachina bayimba mu Luganda kati ne nkizuula nti bambi ambasada wa China kiyinza obutakola ki obutamusanyusa okuba nti ate bo bayimbye mu Luganda ffe olulimi lwabwe tukoze ki okutraininga abaana bange ne tubayimba mu China. Osobola okunsampalinga mu katono nnyo olw'akadde? Kagenda be kati kyango niho kiho kyango niho kiho nihajeho kiho hiho kya osekaji I'm going to go to the house. Nagra liko mfufu na wanda. No man can get up by the window, sweet words.